Amukulu bya kamuntu nkomye nzize gyoli abakulu bodi ensonga zebatereddewo ku nsonga y'okuba nti nno Kyagulanyi yavudde n'okuba nti yerangidde mugambe mwawangula kalulu ensonga ezo ebigambo byange tebigenda kuba bingi nnyo kuba eby'omuze bwe kiraba nga kibaawo mu Uganda abantu bangi abasoose okwerayiza Besigye yeerayizaako njolako people's government ebaddewo evaawo kati abannayuganda nze kyenjagala okubayashuwalinga nti omuntu yenna ye yeeyita omusajja aveeyo ajje yeereega ajje ku City Square akusayi bwe yambadde yeera kkube oba aveeyo guno omwenge omuga tebaguzingira nkata bano baganda banjala babulya bo balina paasi zaabwe bebayisaawo naye omwenge omuga tebaguzingira nkata ogenda okunywako oba watanidde dda wetika buki wetisiye NRM kali njala bagamba mwe abakyatiisatiisa abannayuganda Bobi Wine yawangula kino njala kibabulira buli muntu yenna wooli oyo akutiisatiisa ajja kukolebwako ng'amateeka bwe gakola ki bwe galagirwa bano babigirwa bano baganda Mzee Faruku bo balina paasi zaabwe zibakola ki zibayisaawo ne bye bakyenoonyeza njagala kubabulira nga mbagamba singa Bobi Wine yalangirira singa batulinde okulayiza nga 12 naye bano bonna era njagala kubagamba mu Bannayuganda nti bw'obeera n'omubbi najja nakukyalira ewaka bw'oba oyina emundu lisula mu kyemba kakati ffe budde bwonna liri mu kyemba kuba ababbi tubayina nuupu omulimu gwabwe omukulu mugumanyi nti olwaleero bagala beekalakaase bayingirirewo amajjambero oba olina akawunga ewuwo kubategekedde ebintu nga bwe badde ozolaba kuba okutuwaako ebyo bibaddewo bayingirire amaduuka g'abantu ze taketisi zaabwe Abannayuganda abamu bye baagala okuliyetinga n'okubeera nga yenkola yaabwe naye nze njagala kubakakasa bano bakyatiisatiisa Bobi Wine ye yamaze okulaba ali ku kidoogo baaba ogenda mu kooti n'ojjayo omusango nekikulaga nti ekyo kyamukubye wala enjawulo bye bayogeranga ku Besigye kati ne Bobi Wine enjawulo ki zero kakati mujja kubeerawo nga Kigala ne Kasiru kati bamaze okusinkana Bobi Wine bwaba Kigala ne Bobi Wine ne Besigye kati Kigala ne Kasiru bamaze okukola ki okusinkana kakati tokyayinza kubeeraawo ng'ojja kugamba nti Bobi Wine akyalina kyayinza okugamba Abannayuganda ne bakimanya Omunnayuganda akyasobola okulaba oba akyasobola okuba amwezi omusajja yakulima nakugamba nti ekizibu k'okukuuma kalulu bakamukubye agambye agenze mu kooti agwejjiddeyo kakati buli muntu ateesalirawo ali awo balina tageti zaabwe zakulaba nga bassa Omunnayuganda era gwe Omunnayuganda akyalaba akyatambulira ku bigambo bya Bobi Wine naye byabano babigirwa abakyavaayo okulaba nga bo balina ebyabwe beeyisizaawo emiramwa gyabwe tulina families abaana balina njagala otunulire families zaaba nalabye bano baani ono Bobi Yanga nalaba maama we nga yenna ajjudde olukuku oli mutwekalakaasi bintu bitali naleetunulira bano baedi mutwe ezo zonna famire ziri mu kkomera zibona singa Bobi Wine ebyo byalimu byagamba nti tusoose kuyamba tutya Bannayuganda bano baganda baffe bebaagwa bifo naye bwe bwovayo gatwekalakaasi ate bongerayo abalala gwe omuntu alina amagezi kiki kyoba ogamba nti nakyenyongera ku Bannayuganda eyo liba ttafaali ki abalala bakyakulemedde munda nti ate tugende ku kkubo banayiza Bannayuganda byala kubabuulira bano abakyavaayo okubalimbalimba Bobi Wine tageti ye ey'okugyayo omusango emmotoka yagifuna first number 1 yali mmotoka omanyi nabadde njogera n'osirika kuna empisa mbadde nsaba tukkiriza njagala okubiri omumwago mbadde njogera buli omu namuwadde ekitiibwa kye olwa pulogulaamu eno mugumiikirize nkyayogera Bobi Wine ekitiibwa kye ekyemmotoka yagifuna bwe yafuna emmotoka omusango gwavaayo emmotoka yajja leero omusango ne guvaayo enkeera kitegeeza nti buli mwana abalina kyayagala alina akapeeka agenda okuyitawo mu Abannayuganda mu lumwe ate Abannayuganda bagamba omutwe okutalowooza gumenya ebigere buli we tutalowooze nti ebigere tebinywa mafuta tugenda kumenyeka nga tukubwa tusibwa nga bw'olaba ba Edi Mutwe abaali baagala okwepankira ku gavumenti batandika okubeera n'emmundu ate mwegendereze kino kye bayisirizaawo ng'akalowoozo baganda bange bano abasajja abamu balina tageti zaabwe naye nga bakozi ba gavumenti bano abasajja abamu balina tageti zaabwe
nga bo bakozi ba gavumenti kuyisawo paasi zaabwe bafune ssente balumye mu abo wansi. Era njagala kubabuulira gwe Munnayuganda ndaba gwe waba olaba nga Sseggona, nze nabagamba nalikola ku TV wange ekibaddamu, Sseggona be basajja abakolera gavumenti, abasajja abakyasinza okuwandiika endagaano z'abayinvesita e Uganda wa bayinvesita abazze okukolera mu Uganda. Kakati bw'oba osobola okulaba nga Sseggona yatwala omusango gwa mu kooti, kikulaga ki nti waliwo targets abamu bye balina nga balina ebyabwe bye bakola ki bye bayisaawo. Nze njagala kuwulira gwe Munnayuganda ndaba ali wano ku STV ng'ondaba abamu emboozi yange mujja kugamba olw'okuba ndi mu yero naye nja kubabuulira nga muganda we. Bano abasajja bwe baba balina ebyabwe bye bayisaawo bajja kuvaayo mmwe babanyigirize babalage nti bakyawa gavumenti naye nga tageti zaabwe. Ekiro be batuula n'abasajja abaNRM ne bababuulira. Kakati njala babuulira twogere ku kino nga Bobi Wine bwe yavuddeyo n'agamba nti ekkooti agizizza kuwa omuntu embwa eneeruma teboggola. Njagala kubabuulira nti abamu bakozi ba gavumenti bw'oba n'ovaayo okwekalakaasa tekirina kusooka kuvaayo n'ojja n'ovaayo gwe n'ogamba nti ete ngenda kwekalakaasa. No, mulina okuba nga mwapulaninze dda mwakoze tagetisi zammwe okulaba engeri gye mulina okwekalakaasako. Naye gwe n'ovaayo n'ogamba kino kizizza mu bantu bawi mwagala kussa baana bammwe baana baffe tageti zammwe mufune ssente, tetujja kubikkiriza tuba tubalaba. Njagala kubalaga omuntu aneekalakaasa tasooka kukunga. No, ebyo tebibangawo. Bw'oba oneekalakaasa olwaleero olina kusooka n'opulaninga ekintu kyo kigwawo bugwi. Naye essaawa eno mwakikunze mukunga abaana baffe embwa eneeruma teboggola. People power takyalina maanyi mukkirize. Njagala kubagamba nti kati bwebanga bw'olaba FDC essaawa eno ejja kusinga people power amaanyi mu myezi 3. Weewaawo ngenda kubavaayo gy'oli mukulu Ssuuna waliwo n'ensonga gyagala okuba nti oteekawaawo naba ne mukulu naye alina ebimusiiwa. Ensonga zino ze tuli mu kwogerako njagala muganda ng'ono Majambere mbeere student we owa history mu 86 student we oba teacher we mbeere student we omuyigirako nze muyigirako naye ngenda mmubuulira byabadde tamanyi ng'omuyizi ate student nze njagala beera student kuba bwenna ajja kunyiga nga mugaye nti muyigiriza naye abampuliriza n'abandaba bo bakitegedde. Mu 86 Mwami Museveni oyo yawanika emmundu olabeka balagala mu junction yawo nga wetojje wano wetuli awali supermarket edda walu supermarket bagiyitanga Peres okusinziira ku muzeeyi wange byennyonnyola. Mwami Museveni bwe yawanikira emmundu awo n'aga nti akalulu kano bwe bakabba ngenda mu nsiko. Kitegeeza ki nti si kituufu nti anaazina takumba. Olina okubaako bw'oba oteekateeka public waliwo obubonero ne sigino z'oweereza abantu. Era akalulu bwe baamala okukabba Mwami Museveni ko lwe baakabba ne beerangira Siro yagenda mu nsiko. Obote aba akubye omukolo ku Stacy Kweya. Mwami Museveni ayitawo mu kamotoka ka 12 akakadde n'alengera Mwami Museveni n'agamba abana abaali balimba abantu tebagenda mu nsiko. Kati mu nsiko mwali mutegeeza wano Kampala Road wano nga muvuga n'omotoka oba obukadde mu ngeri ey'okubalaata ne Museveni yali ali mu kuteekateeka kugenda mu nsiko. Kakati ensiko eyaliwo omulundi guli Mwami Majembere olwaleero si yeyo olwaleero. Njagala okubuulira Mwami Museveni talinda omuntu yenna ng'agenda kumuggyako nga tugenda kusukka wali ku kulokota ya Walidi nga tugenda okusukka ku bitala by'e Wandegeya nga tusukka ne ku nkulungo y'ekibi. Abantu bano abali wano tulina bateekateeka ne bamanya nti kyova osiibye enjala emmere y'omuwozi gwe yagiguliddeko kubanga yasiibye wali ng'alina abakyala abalalo banne abanyirira obulungi bo ne badda mu kwejalabya emmotoka batambula mu ya miliyoni 8 nga gwe n'osiiba njala. Ebyo tulina okubannyonnyola. Bwe banaabitegeera bajja kuyimukiramu bejjireko gavumenti eyo bakola ki ebatulugunya. Ate se bwana Majembere mube tulwanirira beera mugumu naawe muuli mube tulwanirira beera mugumu naawe ki naawe era sirowooza obubi nze kusookayo nga tonnagenda kutawaanya security eri nze sooka okwebaza. Omanyi nze experience gye nnyina eri baganda bange bano muganda wange kitatoyo omulaba abadde mu kkomera awo namulambula emirundi 2 ng'ali mu kkomera byennayogera naye sijja biteeka ku mpewo. Nafuna omukisa nga ne looya we mukwano gwange abudala kiwanuka abadde amuwolereza
naye bwe nkubuulira olwaliro ebigambo byayogera nga ali bweru wa kamera n'ebyo byayogera nga atuse ku kamera byawuka muganda ng'onongo n'amutegera obulungi tujja mmala ku kawansi tuve eno mukaalina gye tuli oleka omutegera njagala mutegeeza nti mube nnwanirira naye mulwanirira mukulu bikirwa ensonga tugivaako kakati nga tuva ku nsonga eyo omanyi bw'oba ojja mu kamera oba togenda kwogera wekka oyinza n'okuba ng'olese mukyalawo ng'omuwala atiize nti ngenda ku STV ntega si aba agenda okulaba yekka kuno kuliko abaana abato kuliko abantu abakulu kuliko n'abakadde kituufu buli statement gy'ofulumya bwoti niwankubadde nga oyagala NRM esigale mu buyinza naye eteeka okuba nga eri constructive statement nga erina value gy'eteeka ku ggwanga niwe mbanga nze ndi opposition nkyali mu NUP struggling kujja for example sisobola gamba bugambi wano nti mukwate ejambiya mutemeteme sisobola kikola kubanga si kyabuvunaanyizibwa mube banaatema muyinza okubaamu owange oba nze kennyini nesituuka kati majembere simanyi erinnya majembere litegeeza ki oba nekenemu oba liryo lyennyini naye muganda wange statement engeri gy'ozireetamu ate jjajja tomuyambye ate ng'oze kuyamba gwate oyongedde ku insightinga bwinsightinze ate ng'oze kukola ki era nze nkwagadde nnyo era NRM webanga kati abantu nga mwe beesigazza okujja okunnyonnyola ensonga wano ku muzindaalo olutalo lwendimu nina wendutuusi nnyo kubanga majjambere kati ayogedde ki omuntu bw'omubuuza nti majjembere oyogedde ki tasobola kunnyonnyola naye njagala kutegeeza butegeeza nti lino eggwanga ligenda kusigalawo maama w'omwana gwe bayita Dennis tegugaye nti wamulaba nga alina oluumu alulina because embeera gyawangaaliramu si nnungi ani agivunaanyizibwako ye gavumenti gy'ozza okudifendinga wano so mutabanyi we aba ali mu vita ng'olwaliro ali kitalya mu prison kozi gy'aliko ntuufu era maama wamuwagira n'olwensonga eyo ng'okyali ku ebyo nti omukyala waluumu mulungi nnyo n'olwensonga tali entitled okwogera kubigenda mu maaso oba mukyalo infact comrade bigirwa katono nnyo muganda wange majjambere ayongedde kakasa lwaki Bobi Wine alina okulwana alwana akyusa embeera ya maama we nga mmaliriza nti kyonna kyekiri embeera eri mu ggwanga buli muntu agiraba okukwata Eddie Mutwe okukwata Selector Devi okukwata Nubian Lee okukwata Dan Magic abo bonna bantu ba bulijjo pure bantu ba bulijjo n'obatwala mu kooti ewozesa bakalintalo ewozesa abatujju ewozesa ababbi amafuta g'amagye e Somalia ewozesa abeeriddemu enkwe Somalia ne beekuba zibbomu omanye busoke yo twaziseeyo omwana abadde Somalia abadde ku ranka ya meja bamunyigira olw'okuba nga afuuse meja ne bamukuba akatunda naafu itwa omuziise busoga nga mufunyeko ensaalwa kati ewozesa abantu modula eyo gwe n'ogitwalamu Dani Magic omukubi w'ebidongo liba tekikyali ggwanga so ffe twagala tuli ku opposition yes naye twagala okujja mu gavumenti ate gavumenti era tugisangewo nga weeri nga institutions weeziri kwe tutandikira for example nga mwami Donald Trump yavudde ku America nga president institution yazireseewo Joe Biden ku yakoze ki kwali kwatandikidde olwalo mwami Majembere saagala olowooze nti okukoma kwa President Museveni nga ye head of state nti ne Uganda egenda kukola ki poliisi ya celebrating emyaka 10 nga Kayihura yaliko naye Kayihura yali agitandiseewo wadde mwami Museveni ya celebrating emyaka 10 okiwulidde mu 2012 Uganda ya celebrating okuweza emyaka 5 eja independence nga ffe twefuga gwoza President Museveni yatufunisa independence webale nnyo kakati bino ebintu eggwanga tebalimalaawo olina omukisa olwaleero nti olina access ku president wo nga nange bwe nina access ku wange Kyagulanyi Ssentamu nga nono bwalina access ku president we Nobert Mao kakati mu mbeera efaanagana bwetyo
ate majembere lekera okusagira mu nsonga zino ensonga za ggwanga liggwawo okola slight mistake wano eggwanga ne lisaanawo nawe kenyini Land Cruiser gyovuga notaddamu gikola ki kugivuga. So nze mbadde nkubuulira bubuulizi ntandika okubeera omuvubuka w'obuvunaanyizibwa ebyo ebyekiyayiyayi byoli mu kukola bano baabikola dda. Ono abadde ayogera ku Kitatta yalaajana ensinga emufunziza naye nga Kitatta yali alina amaanyi agakuba ne Jeno oluyi. One time yakula omuzindaalo ku Kayihura ng'ayogera namugamba ebyo kambimale Jeno yagimunyakulako omuzindaalo